Waliwo miracle ekusiimulako ekinnya ky'obadde olina. Eyo ngikusabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eyo miracle ekusiimulako erinnya ebbi ly'obadde olina, kye babadde bakuyita, bakuyita nakyeyombekedde. Katonda n'akola miracle. Manyi nti miracle esobola okukolebwa haiti yo ne bagyerabira, ng'obadde mumpi bulijjo nga buli muntu ayagala nakukuba ngolo. Katonda n'akuwala enjirova nga abadde bewanika waggulu bafukamira. Osaaga ne miracle. Miracle esazaamu haiti, miracle esazaamu enfaanana, miracle esazaamu amawanga, miracle esazaamu obuyigirize. Omuntu bw'aba asobola okujja n'ayanjula ewammwe n'aleeta ente 20 aga, ne bw'aba atunula bubi nnyo bagamba laba baby face, kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ne bw'aba atunula bubi nnyo aleeta ente 100, face n'ekyuka, figure n'etereera, abadde omumpi n'awanvuyira awo. Abantu bano ne bagamba singa bakyali abantu abalungi bwe batyo ne bajja bawasaako n'ewaffe, naye ng'awasiza atunulanga ekimotoka ky'olutalo.